Ntandise. Mwebale nnyo, mwebale ddala abaninirira okufaananako olukubirwa mavi alinda okuwulira ku kawoowo ak'omuga oba omugamba oba ekke. Nze Musisi Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro ngonge ya mvule nandagwira kyeyakimu kiwoowolo omunyogwavu atalina mazzi talya saava omwana wa bambejja. Olwaleero nzize wano okubasomesa ku kitiibwa eky'obwannaalinnya. Naalinnya ye oyo bwetugamba naalinnya twategeeza omumbejja asika ne kabaka, abeera mwanyina wa kabaka nno, era oyo tumuyita naalinnya lubuga. Naalinnya lubuga nga bwogamba nti nno omukopi abeera ne lubuga, kabaka abeera ne naalinnya. Omukopi abeera ne lubuga, kabaka abeera ne naalinnya. Nolwekyo naalinnya muntu mukulu nnyo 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 mu Buganda. Waliwo naalinnya ow'ebyafaayo ennyo bamuyita Damali Nkinzi. Omumbejja Damali Nkinzi yali naalinnya wa Kabaka Muteesa asooka, naye ekyamumanyi kyeyamanyika ennyo kyebamumanyako yali yeegendereza nnyo ng'atambula alembeggerera, ayogera alembeggerera. Kati olunaku lumu yagenda mu lubiri lwa kabaka n'asanga nga bali mu kulya. Jjukira kabaka talya, tugamba ali mu bibbo. Kati bwe baamuyita ku lujjuliro n'agamba naye ate naalinnya mu bibbo, naalinnya mu bibbo. Awo wewaava erinnya naalinnya mu ebyo ebigambo byeyayogeramu, naye ate naalinnya mu bibbo. Kale oba olaba lubuga wa kabaka tumuyita naalinnya. Gega amakulu. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Musubscribinge, mulikinge, mukomentinge, musharinge, mwagazise abantu obuwangwa n'ennono. Mwebale nnyo, mwebalire ddala mikwano. Awangale magulu nyondo.